It is your man man Falke official. Nva side za wano e Buganda ngenda ko Busoga ewa kyabazinga. Nva Buganda ngenda ko Busoga ewa kyabazinga. And of course that man over there ali mu lyato yagenda okunsomosa. Era nsaba Mukama Katonda abirenga tutambuza bulungi. Kujagala mberenga te munyumirwa. Of course we do comedy wanene but of course live service nga tutambula koko namwe. As I've told you, omusajja yagenda okunsomosa. Katotogera saa zino ngenda mu lyato. Oliraba? Ngenda mu lyato era nsaba Mukama nyamba ntambuze bulungi. Muganda wange ntule side ki? Kukana akasoka kano Sigwayo. Bismillah. Hey! Teko wane nsawe? Nga ligenda? Inadda? Nanze. Hey! Kuinga terijigira? Mwananga bizibu kale kakati kapule mu lyato tulabe ekiddako bas ntule mbalansinge ntule wano wenyini wangambi okay nila so over here otwogerera tuli mu lyato Mukama Katonda nsaba traveling ze bulungi sobole okutuuka gye tulaga. Ongambi ontwalirawo sente mmeka? Kale, bagenda kunvuga ku ky'olukumi kyange ngendeke e Busoga. So tofaayo katutuuke. Mukama Katonda bless our journey. It is your man man Falke official. Katukomeo. Tugenda side za wali eri. Olaba wali eri? Ukazinga kali naye ate omusajja simanyi lwaki asokose kuntwala side zenu. Lwaki osokose kunvuga ngonziza side zenu? Kiteza tulina kuyita eno kale so kakati bano bana abali wano bo bavubi bo teba transport bo teba tambuza abantu kale muganda wange Kati ya tulimu speed maker. Tulimu speed maker. Yo oba yote bala speed. Wano bero linye kumuliro, obo muliro te yote ina muliro. Ndabe kigero kikasitoa. Omuliro gwe guli wali eriya. Amanyi gokwesa gwe muliro gwali we. Kale sebo. Nabagambye bantwala kali akazinga wali wolengera egy'emiti egikozenga akabira naye basose kumpisa eno oba bamalayo sente zange oba bwe tulina okukitambula naye bangambye mbu bwe tuyita side zeri nga tufeesinze wali mbu amazzi gaba gajja tusika so kakati birimu maapu si bye bino eby'okuvuga eggaali oba okutambuza ebigere batuyisiza side zeno anti kale katutambule tugenda Busoga nagambye ndaba litandise okuweta Lina eryato kakati omvuze bw'omwe nelikoma ku bantu bameka okutikka litikka abantu mukaga mugendamu omusanvu oba otise excess kitegeeza abasaabaze balina kuba mukaga dereva nga wa musanvu kati omuvuzi w'eryato lina eryato bwe liti eryenkasi bamuyita batya ye kuba abavuga ennyonyi simanyi pilot abavuga emotoka simanyi dereva abapiki simanyi motor simanyi rider ababiki kati avuga eryato lino eryenkasi ye bamuyita bati avuga eryato lyenkasi ye bamuyitaani abamuvubi kakati buno obutimba buno bukwata ki buno nsuma leero tokoze kati Eno season si ya nsuma Ya nsuma na ye. Jo tuba tumazo kutega ne tubujayo na mulimu ile tulateze. Ne nka kati mwajide mwe nsuma already nozi wabazitwala Kakati ateri kuchiirira eri gali gegava ku Nile You
Nigeria beats on the track. Ogerera ndaba tutuno tutwolekedde akazinga kebandeetako ogenda kuntwala sayidi kiwane eno oba wali wali awali abanise engoye wano gw'okomae kati nze ngenda kuyitirawo okugenda ewali abantu benjagala waliwo ekkubaawe kale tutuuse eri gy'ontwala nzikirizibwa ngenda kubanga nina kwogera Lusoga oba njogera n'Oluganda Noluganda balumanye nenga okusinga bakozesa Lusoga kakati abavuga kuno amaato bebamu bemu oba beno beno n'abeeri beeri kakati bwenawe omanye Olusoga ekitegeeza oli weno oba oli weeri oli weno eno kati eri tebakugyako musolo kati gwe era tewaliyigo oyina emyaka emeka okuvuga eryato emyaka munaana nganda bango omusajja omutono emyaka munaana ng'osobola okuba enkasi ate kati katugeze okuwuga osobola okuvuga okuva eri gy'onzije paka eno ng'owuga buzi nini naye muganda wange lwaki atonimba olina amaanyi ago ddala ddala kale kanzikiriza ate owaaye n'akuwakanya kati eri bali abafumba emmere bakola mulimu bebagira omusenyu guno omusenyu bagujja muno mu mazzi kati ate bakugjayo batya wansi eno okka wansi dakiika nga mmeka nga tossa kati gwolina enamba y'essimu just nyinza okujja nga tewali antwala mba nkubirane era tewano liberawo mateeka kati ndaba nga agenda okulinnya mu mazzi nga nvaamu unaona waliwo mazzi kati ngenda kulinnyawo ogenda kulisiba otalibere nga teritambula nveemu welikwata kutaka liba teridda mu mazzi kitegeeza nina kulinnyako mu mazzi yanza muganda wange bali kunsaabaza kati kankole ku byensasula then tulabe ekiddako kanaye kangende neyongereyo gyondeese ate tulabe ebisima ebiryo naye kati nakola ntya wemba njagala okuddayo kale muganda wange mukama akuwa omukisa akunkuumire soka kati guys tutuuse banzije Buganda bandeese wano Busoga omusajja ogola abaddayo yansaabaza bulungi mukama Katonda atulese bulungi right now tuli wano kazinga ke Busoga simanyi oba nkyali free okwogera Oluganda but I'll try my level best nsobole okulaba nga yes njogera Olusoga tulabe ekigenda mu maaso ate wano Busoga of course amaato ogalaba mulimu abakuba omuziki newaliyo saa zina abagira omusenyu oba ogulaba wewo ntuuse bulungi Busoga naye simanyi waakudda kati naye nga kyekimu ntuuse mjebaleko kale tusisinkane nateera elize man men falke official webale kutambula nange amina.